Munowali omututeka ku vacation oba oli mu kumuteekateeka funangayo akadde omutwaleko out mwogereko naye nga muli mu kifo ekisirifu kubikwata ku mukwano gwammwe ojja kulanga laavu yammwe edda bupya era jja kubanyumira bulungi. Nze Philip Kagwa kubeya nti kutuusaako program abanoonya gwe munanga aliyo nga tonnafuna guno gwe mukisa okubeera nti ofuna omwagalwa oba muyite sweetheart buli kimu kibeereyo kirungi naye nga tetunatandika program kansooke kulagiko everything program abanoonya omuntu aba ne mukyala we kati bwe mwatutejjamira ndi naani ekyo nakyo kivewo bannange temuddamu kutuyisaamu maaso abayimbi naffe tuba serious ku maka gaffe amanza sooka mmanyi empisa zange nanye sooka mmanyi empisa ze oba nje kyansanyusa kiba kirungi mufunye nitugenda niwaffe Rwanda murage ndi na famiye ntono nyo bw'oba omanyi bulungi nti omukwano gwo teguliimu gwa kusiba biwaani gezaako kukona. Amanya gange nze Vincent Segawa banga toke kitiba kya master olwekyo byenkola nti mbikolera mu kiti kya master. Vincent ki ekikulese mu banoonya? Era nzize kunoonya olw'ensonga nti sirina mukyala obudde buno kitutte mabega emyezi 8 nga ndowooza kikyenzizaako okuva omukyala wange lwe yanva mu mikono. Olinayo kalonki omanyi abasinga abayimbi mutera okwemulisa nga mulina ke muteekateekayo? Anedda abakola ebyo babikola kati atenze ensonga yange saagala ejjemu mbeera eyo kuba ate bwe munajjamu embeera eyo kitegeeza ensonga y'okunoonya kwange ejja kufa. Ekyo tokirowooza nako nti oba nina shoba kisiinayo sho yonna kubanga era singa mbadde wa kukola lonki singa buli omu akimanyi ndi siriyasi nnoonya mukyala gwe mbeera naye olw'ensonga zange zingenda okukuwa. Ensonga kizi zotayogera? Ensonga enkulu nti mukyala gwe mbadde mbeera naye ebbanga lyonna abadde musiraamu musiraamu nze nga ndi mukatuliki nakkaanya ne bazadde be abamuzaalira ddala maama ne taata naye wano mu kugenda mu maaso nga tuteekateeka mikolo annyanjula ewaabwe ekika ne kigaana ekika mu kugaana nti atali musiraamu tajja kutwala musiraamu wetwale magani ddala. Nange nemba mugonvu ne nzikiriza kati nnoonyo omuntu anambeerera mu baana bange nnoonyo omuntu anabeera mu bulamu bwange nve mu buwulu emyezi 8 nga nze mba ndaba nga kimmenya sisobola kubeera mu baana. Obadde omuyinamu n'abaana? Essebo. Abaana bameka? Abaana 5. Kaakati muko omukyalo obadde Jamira obadde mumaze naye ebbanga ki nga muli naye mbufu? Jamira mbadde mumaze naye emyaka nga tugenda mu myaka 8 nga tuli ffenna nga Jamira mwagalako ekikulu eky'okulabirira abaana bange ne baatazaala abadde ng'abazaala ne bw'olaba muyita mama w'abaana bange bonna nze saagala baana baawulamu kuba bo kye batamanyi saagala bakimanye budde buno ne baatazaala babadde ng'abo abaana bonna 5 ng'abalabirira nga bonna abava mu ndaaye kati ge maziga genkaabye naye ne mmanya nti kyaggwa kyaggwa kuba namaze okumuwuliza nga naye yagenda n'omuntu omulala obudde buno baamufunira omuntu omulala ne nkakasa nti talidda. Somozi bakikosanze nga toli naye
kubadde kusinga kukaaba nti omuntu nga wamanyira okubeera n'omuntu sisobola kufumba, ndi muntu ayimba n'entambula muko ku safari, ndi muntu asobola okugenda n'enkolerako ng'embaale ne mmalayo ennaku ttaano. Naye kati nga nze nnina abaana, tobatuuze mu mmotoka ogende nabo, tokugamba kibadde kinkakatako okusigala awaka ne sikola, naye nga ndaba nti okwate kugwa si kugenda mu maaso. Ki ekisinze okukuwaliriza okujja ku pulogulaamu eno nga waliwo amakubo amalala ge wandibadde osanga ge wandibadde okwata kubanga bwe mugenda mu bivvulu gye mukolera mu bayimbi banno mu bibiina byammwe bye mukoleramu? Abakyala bangi abali eyo ababeegwanyiza, lwaki osazeewo okujja mu pulogulaamu abanoonya? Njagadde kukakasa bazadde ba Jamira nti Jamira ye yali mukyala wange, obw'omu bw'ati yadde bo bamanyi nti abayimbi tuli benzi. Njagadde kukiggyayo nti Jamira we yavudde teri anvunaana, ne bwe ngenda mu banoonya teri anyiize. Yali badde Jamira nga yanyiga nti bba wange wuuli ali ku TV akola ki anoonya, kati mbalaga nti ye yabadde we yavudde ndi singo. Njagala kubakakasa nti kye bampitamu obuyaaye si kye ndi, wabula ye yabadde omukyalo owange omutongole. Kye njagadde okula si kugamba nti ekigendererwa kyange nnoonya omukyala ng'ate nkakasa bali nti yabadde oyo oba muwakana kino ndi ku ki. Temunnengera nti mwantadde mu sitenseni wakati kati ndi mukunoonya. Naye wagezaako okwogerako ne bakadde be? Bakadde be baamumpa kuba n'okukyala nakyala dda, ng'ekyemikolo kye mbadde nkyakwata empola paka lwe twabadde tutuuse mu budde obukikubaganyaako nabo ebirowoozo nga tukiwadde omwezi gwakyo. Olwo ne batandika okutegeeza ekika nti omwana waffe ayina omubeezi gw'ayagala okuleeta, awo ne batakwatagana. Obuzibu bwavudde. Era njagala ku mulundi guno nfune omukyala ow'eddiini eyange Omukatuliki. Bwe kibanga kugamba nti abayimbi abo baba bazanyira ku baana ba bannaabwe nabo tebaba serious bufumbo, nakyo njagadde nkole ki nkirage bali nti si bwe biba. Omuntu aba ne mukyala we kati bwe mwatutejjamira ndi naani? Ekyo nakyo kiveewo bannange temuddamu kutuyisaamu maaso. Abayimbi naffe tuba serious ku maka gaffe. Kati ng'oggyeko eddiini, biki oyo by'alina okwekebera ne yeezuula by'alina okuba nabyo? Nze njagala muntu omukakamu, njagala omuntu atya Katonda, neetaaga omuntu omukozi ayiya ng'alina endowooza esobola okugatta ku maketofaali, so si atega ngalo kyokka ng'agamba ezokameeza. Neetaaga omuntu alina pulaani nti ndi awo naawe n'ongambayo nti mwami wange omanyi nnabadde ndi wano, nendowooza nti singa oba tukola bwetu ne bwe tuli na kino nange nesigala nkola kino. Njagala omuntu omukozi, njagala omuntu amuyiiya. Sifa bulungi kuba obulungi siddya, njagala omuntu gwe tunaakwatagana naye ow'omutima ogwo ogwange ye muntu gwe nnoonya. Myaka emeka? Eky'emyaka tolina kuba mukulu wansinga. Gw'olina emeka? Nina emyaka 35. Nazaalibwa mwaka ki? Nazaalibwa omwaka gwa 83 omwezi ogwokusatu. 83 gwakusatu nga 23. Neetaaga omuntu nga tansinga myaka, naye era ndowooze nti nina okuba nga nkusinga emyaka 10. Ye muntu eyalibadde omutuufu atannayitako ku saidi yange, ye muntu gwe nnoonya. Saagala, tewali bukwakkulizo obukutiisa kujja gye ndi, naye ekikulu kya byonna nti abazadde be bagenda okukusengejja. Balinayo abaana bali batya?
nzoya azadde kate gwenjagalira ddala olw'ensonga nti ajja kujja n'omwana we nange bana abange njagala abafeeko kyenkanyi kubanga atazze na mwana asobola okunkaluubirira okumutegeeza nti yola abaana ekikulu kya byonna kubanga tokyakwatagana na taata wa mwana oyo bw'oba okwatagana naye mba sikwetaaga mpozi nga mwayawula akusuubire mu biki era ensonga ogenda kukwata kubo ki makubo ki g'ogenda oziyisaamu ensonga zino omuntu nze njagala saagala muntu ajja lwa bwaserebu bwange nze saagala olowooze ku kuyimba kwange saagala olowooze ku ssente tojja mbu ŋŋenze woono alina ssente tojja ŋŋenze woono serebu jangu ngozze mu maka ggwe g'ogenda okutuuyanira jangu ngozze twezimbe ggwe tolowooza nti nnina nnyo era neetaaga omuntu gwe ŋŋenda okuba naye nga ajja kikkiriza tube nga twekebeza kubanga nneekakasa nti nze ate obulamu obwange nze nsinga okubwagala okusinga omulala yenna abakwetaaze bakufunye batya abagenda okunfuna mugenda kunfunira ku nnamba y'essimu 0782 94 73 10 eyo ye nnamba yange eya WhatsApp era tulina okunyumiza oba ku WhatsApp n'ebifaananyi nembiraba nendaba bw'otunula bw'oba okyagadde n'okukuba era tukozese ennamba y'emu 0782 94 73 10 nga wasomako kale nga ebibala osobola obibala n'ogatta ssente ku ndala ne bw'oba tewasoma kugenda wala naye ekikulu kya byonna nti osobola okukulaakulanya bizinensi katumulemu katono nnyo tukomewo n'anoonya waffe addako